kwaniriza akonyo kukanyomero ko mukenkufu tutambula tutambula tutambulira ddala era nga bwe nabasuubiza olwokuno oluwedde nabagamba ntya nabagamba nti ekisinga okuba ekikulu kwe kusoma kitabo sente zimera ku miti buba tunaba kukigula olina okwerwanako olabe nti omwaka guno osoma ku bintu ebyenjawulo bye twawandiikako era kisange ku Prof Bio Research wali ku Equatorial Mall, Alistock Booklegs, Uganda Bookshop ne ku Uganda Museum obamu abakozesa ennyo omutimbagano ne ku Jumia werwaneko. Era nga bwe nabasuubiza tingena bawa projects amakumi abiri zosobola okutandikawo omwaka guno. Omukenkufu ng'atandika omwaka yasalawo okukulaga projekiti amakumi abiri zosobola okwenyigiramu 2024 ku womere. Ku lunaku letedde projekiti endala 5 nga zino ze zikola omugate gwa 15 ze yakatunnyonnyola. Kuliko okukamula buto bw'emmwanyi nga bw'annyonnyola. Omulundi guli nabawa projects ezitandikibwako 2025 okutuuka kakadde naye olwaleero ate njagala tutunuye projects endala zosobola okutandikawo omwaka guno. Kilo 5 ez'emmwanyi, emmwanyi enkalu oba eyakase zikuwa lita emu lita emu eya oiro buli lita tujugula 2000 ngegamanyi ga value addition nga bwe mulaba nti omuntu atunda kilo ya pamba naye sati tazitowa wadde ne kilo ya pamba unaojugula 5000 gemanyi ga value addition. Amanyi ne bugasa ku buto wa kalitunsi tosobola kusalibwa. Project endala ey'okubiri lesolo tandikawo omwaka guno ye project ey'okamula kalitunsi. Kalitunsi nsibye babayigiriza wano okamula emidde egy'enjawulo naye ng'ate projects zino ez'ekiro kya leero olunaku lwa leero nungi nti zo akatale weekali oiro tuba tumugula era kalitunsi w'oba omukamudde lita tujugulira ddala 300 ngera yika namba ey'ekibira kya kalitunsi evaamu obukadde 36 butya anti muvaamu lita 12 eza oiro ng'ate buli lita tujugulira 300 bwe bukadde 36. Kalitunsi ddagala lijjanjaba ebifuba, senyiga n'abantu bonna abalina obulumi osobola okukozesa omukisa ogwo. Kabibuto wa binyebwa oba wansoga soga tasobola kusala ng'ate projekiti zino bbiri wetaaga ekyuma kyekimu. Kilo bbiri ez'ebinyebwa zikuwa lita emu buli lita tujugula 200 nga fawa Prof Bio Research ebinyebwa binyiriza sikini oiro w'ebinyebwa abiyamba kuba n'abalwadde b'omutima bigogola omusaayi obuto yagogola omusaayi najja mu cholesterol oba masavu amabi era mu mbeera eyo abakyala buto w'ebinyebwa bamusiiga mu nviiri ne banyirira akatale kanene nnyo n'olwekyo sootandikawo bizinesi ekyokukamula ebinyebwa eyo nayo bizinesi yakabi nnyo omwaka guno era mwe abasuubuzi ba produce obana mwe abalima serious mwe mulidde empanga mu program ya leero era mu mbeera eyo mbagamba ntya timusobola okukamula mu oil okuva mu nsoga soga ate oil oyo netumugula ekyuma jjukira ekikamula ensoga soga kyekikamula emmwanyi kyekikamula ebinyebwa kyekikamula ensigo ez'enjawulo n'olwekyo ekyuma ekyo kyekwata kitake waka otandike kotegi industry nawe bakwogereko ng'omuntu akoze ekyenjawulo omwaka guno. Nga bwe mukamula obutunda obw'omunaanansi osobolera ddala n'okukamula ebikajjo n'otunda omubisi gwabyo ng'ekyokunywa. Osobola tujja ku Prof Bio Research n'ofuna ekyuma ekikamula ebikajjo waliwo ekyamasannyalaze kikabejja ne kino basooka kwavula ekyamukono mukono bizinesi eyo nungi nnyo ate nga bw'obozze ne tukusomesa tukuyigiriza okukolamu ebintu ebirala katugeza juice w'ebikajjo akatuuka mangu tukuyigiriza okumupreservinga n'atakatuuka n'olwekyo ekyuma ekyo kyekwata kitake waka otandike kotegi industry nawe bakwogereko ng'omuntu akoze ekyenjawulo omwaka guno ove mu badiba abalemererwa n'abalemala embeera eyombi wadiba walemwa walemala n'olwekyo werwaneko omwaka guno era sandejja tosubwa projects etaano ezisembayo z'okusobola okutandikawo mu mwaka guno tulabe nga tugenda mu maaso anti ekyuma kiwagala kyuma omukenkufu nze mbawagadde mujje mbawagale ku Equatorial mujje muyige mujje muteeke mu nkola tukyuse embeera anti basooka kwavula oluvannyuma ne beeyagala. Bye bye. Kwatagana olwokuno olujja.